Gamba tokimanyi. Bobi yayagala nnyo Ronald Mayinja n'amulabanga n'amusanya ku level y'abakulu be, baganda be. Mwami Mayinja bwe yali ayanjula mukyala we, Barbie yali matron. Tuleeta ebyafaayo. Ate biri Ffe tetwaliwo. Jobbi okawulidde akaako, ojja kufuna ekifaananyi. Nve ku bino bye muwoza eby'endongo. Si Mwami Mayinja bwe yali ayanjula mukyala, Barbie yali matron. Yes. Ekyo mbaye sikiwulirangako. Noonya gwe, noonya okwanjula kwa Gwali mwaka ki? Gwe noonya okwanjula kwa Mayinja, olaba Barbie tomulaba nga ye matron, nga yasiimula oli akatuuyo. Gwali mwaka ki? Kakati waliwo kwega bw'aba ayogera ku mwami Kyagulanyi muko, era ngenda mukubira kwega mulimu byoleka n'ogamba owange waliwo omukwano guli ogw'omunda. Kati nkuliyeyo ekirala kimu, era nakyo omubuuza nga omugambe be baakwata Kyagulanyi yali babateeka Lira eyo side yeyo. Tebamusibira Aluwa. Aluwa. Ffe twagendangayo ng'abayimbi ogenda okusaasira mukazi we. Okusaasira Barbie. Eh. Nga mukyala Mayinja asula wa Barbie, yamukuuma, basula bonna mu kisenge. Nga mukyala Mayinja Eh. asulawa? Wa Barbie emagere. Ojja omubuuzo bakikyamu oba njogera bifu. Ogwo omukwano gumenyekawo. Ng'asula wa Barbie? Eh, ogwo omukwano bagumenya naki? Soka tuddeyo aji bwe baba bakwatira mu Aluwa. Eh. Mayinja aliko? Mukyala ah, ah. Mayinja tebamukwata, teyali. Eh. Naye mukyala Mayinja yeesitula n'ava mu maka ge agende akuume munne. Ng'asula ne wa Barbie. Era gye yabeeranga. Tojja kuba jangu kubwa meya, tojja kuba president, osanga ati senga tuli mu ntebe. Tajja kubwaki? Yamugaa tojja kuba president 2021, jangu kubwa meya. Anne mukoddomi wange. Suzi abyogedde bigaba bya Mayinja. Anti nakati Kyagulanyi yazze mu kino ekisaa kye yali amwagaliza. Era yabaddewo wo yamuwagidde ng'ejja tannatuuka ku luli 2021. Wali amaze okwawukana. Kuba yandige nti otyo nze nali nkugamba kisanja kino, kati ngenda kuwagira. Era ge n'akayimba ka muzeeyi yakayimbya busungu, teyandikayimbya aka muzeeyi. Akayimba ako yakayimba wakayita, nze nali simanyi nti akayina mu studio. Twali twakava ewa mwami Kyagulanyi. Meeting yaggwa ki? Yaggwa bulungi nga baddiŋŋanye? Meeting yasooka ku makya, ne tuvayo nga bagenda ku kitebe. Ku kitebe. Ekamwokya. Eh. Bwe twava wali, mwami Kyagulanyi n'amugamba nti abantu wabanyiiza, naye ngenda kukuteerawo omugongo gwange otambulireko. Haji, olimba. Ndi mu kisiibo, mubuuzo oba si bwe byali. Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu Eh, yagamba Ronald Mayinja abantu banyiiga, naye ngenda kukuteerawo omugongo gwange otambulireko. Ya Allah, nga sifiranga muntu Era aterawo omugongo. Nasooka akuba agenda mu meeting n'atugamba mwe